Poliisi okukwata ssentebe w'e Mabombo Burhan Ssemakula kiddidde okuweebwa ekiragiro kya kkooti ekigaana omuntu yenna okubaako kyakolera ku ttaka eririko enkaayana wakati wa David Kanakulya n'abantu abalala okutuusa ng'omusango gumaze okusalibwa. So nga kkooti eragidde nti basooke bayimirizeewo buli kibakola paaka nga 29 mwezi gwa 10 we banaasala musango ogwo. N'ensonga tetujja kukkiriza nga poliisi. Kigamba nti abagagga okuli George Lukanga, John Kyabaggo, Amos Kato ne ssentebe Burhan bajeemera ekiragiro kya kkooti ne bagenda mu maaso n'okukozesa ettaka lino ekintu ekimenya amateeka. Kati tunoonya George Lukanga, tunoonya John Kyabaggo, tunoonya Kato Amos. Bandi abo banyomola mateeka ga kkooti ne bagifuula nga bintu bya kusaaga. Poliisi ng'eduumirwa Afande Sam Omala etuuse mu kifo kino n'ekirambula kyonna nga bangi ku bagagga basangiddwa nga bayiye ebikozesebwa mu kuzimba okubadde bbulooka, omusenyu nga n'abamu basibye sseŋŋenge. Eripooti gye tufunye nti chairman akolagana n'abantu kuvoola mateeka ga kkooti kituufu kubanga sseŋŋenge eno tebadde wano. Poliisi esazeewo okunoonya ssentebe abannyonnyola lwaki ettaka eryagaanibwa ate lizimbibwako nga bw'akwatiddwa asoose kuwalira nga bwannyonnyola nga bw'ali omulwadde ate nga n'ebimubuuzibwa tabimanyi, wabula ng'oluvannyuma bamulinyisiza ku kabanga lya poliisi agenda ayongera okubannyonnyola ku poliisi e Wakiso. Ssentebe mu kwogerako naffe agambye nti poliisi yeekubidde ku ludda lwa Kanakulya olw'okuba mugagga naye ng'ettaka lyakaayanira si lirye. Kale bano bankutte kuba bawolereza omubbi w'ettaka kyekinkwasizza ekintu kye tubagambako nti ono mubbi wa ttaka yennyini. Afande Omala ategeezza nga ssentebe bw'agenda okuvunaanibwa. Ekyangu kubatwala mu kkooti bakole babitebi by'okunyomola mateeka ga kkooti. Ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'omusanvu omwaka guno kkooti yawa ekiragiro obutaddamu kubaako kikolebwa ku ttaka lino eririko enkaayana eriri eyo mu yiika 200 erisangibwa ku kyalo Mabombo mu disitulikiti y'e Wakiso. Singa ogezaako n'ogenda mu maaso n'okolera mulimu wano weetwale mu pulizo. Abubatuusa yakusakidde gwe n'okulaba Bukedde TV1.